Thank you so much for tuning into our YouTube channel, Bantu Television. Kindly keep subscribing. Mwana, kabaka ba ino mkebe, tuve mbitu yomu zanya. Kabaka ino kebe dewa. Kabaka ino kebe dewa. Amazima. Emiaka nkaga mkaga simi inji nyo. Omuntu nga likumbeda nyo unji, nga bamula bidida bulu unji, nga yera bidida bulu unji. Simi inji nyo. Simi inji. Katikiro ino kuva ino obulira abantu ekiri mu kabaka. Oyina okuvaayo n'obuulira abantu ekiruma kabaka. Oyina okuvaayo n'otubuulira. Kubanga that's our king. That's our king and we are very concerned. Oyo kabaka waffe. No matter what. Fe ya President Museveni tetubimanyi. Fe tumanyi kabaka. Ya bya Museveni tetubimanyi. Tumanyi kabaka. Tumanyi kabaka. Ne tujja kudimaninga kubanga kati akatambike tulabye. Kabaka nafu onafu olaba otujje mu kisiibo nze mu kisiibo. Sikola live. Kubako bintu byenjogera. Nze mbadde manyi njala yennuma, you know, mwana, something not right, you know, waliwo ekitali kituufu, waliwo ekintu ekitali kituufu. Kabaka ayinza okuba bakaze na mukake okujja, okubako, to present himself to the public, but he doesn't look to be in good shape. Omuntu bakolesa n'okusala keeki yo, the man can hardly, omusajja ow'amaanyi, he cannot even hardly cut his own cake. For his birthday. Bane tuwebeleremu. Oyo kabaka waffe mwana. Tuwebeleremu. Kuba tujja kuzula. Tuino kuzula amazima mayiga. Oyo kuvaayo obuulira abantu kabaka kiki ekigenda maaso. Kubanga abantu bifaananyi kabaka bitulabye ebya kabaka. Tibisanyusa. Agogo mazima. Awo tujja kunyigawo nnyo. Kubanga yo kamera terimba. That is the live footage. Temujja kugamba nti twagasa ebifaananyi. Eyo footage eri live. Buli muntu yena asobola okulaba. Kabaka si muntu wa bulijjo. Nti taliiko ndabirira. Nti oba kabaka talina bamulabirira. Nti oba kabaka talina sente. Kabaka oba talina sente. Tumusondire sente. Kabaka mugagga. He's a rich man. Very rich. Yes. Very rich. Very rich. Musajja mulwadde. Musajja tali mu shape nnungi. Neyo birthday kye nsuubira baakanise mukanike okumuleeta. Alabikeko eri abantu kubanga kapressure kabadde kasukkiridde. Kapressure kabadde kasukkiridde. Omusajja nama mukanike oba bamuwadde empeke ze muzzeemuko ku maanyi kubanga oli empeke zibayinza okuba empeso zibayinza okuba omuntu. Ne bamu resuscitated the man. Yes.